Abantu wabali makomele muga amati haba NUP tuba kwa isabu koze sa kwetu ogiri ya tuba kwa isabu ya bufuzi. Mubate, ebi obufuzi bia febi fe. Tetu wagari ya dara kubiranga tu ugira bukubantu wabu. Mubate, mutusuazi. Na budi deno mubala munga gamba. Ya a, ababasibe, abali makomele Bobi Wine haba kwa isabu kwa isanga businessi. Deni mubate, mubate businessi yangi igwe. Tuba ita bulikasera ntuita neba na mauli babalabe bamanyenti jemuli. Bweto ogera kukawenja mbabazi. Site tutadeo butesi muntu ntitali yojari. Mwalaba mchala wangadi angagamba abantu wawe tuleta chiwani. Agama mwemuli chiwani. Babantu wawe tebali yu. So baganda bange bamama tuba ita bulijo. Tuleme kuzikiza. Kubanga government ya Museveni eyagala tulekerawo kubogerako. Tubeera bile echo chigende bwe kityo. Tugaana okulekera okwogera ku bantu abo kuba kye kisobola okukola kyokka okumakinga sure do erinnya lya Kanata teriva mukama erinnya lya Olivia teriva mukama erinnya lya Kawenja teriva mukama n'amanya agogo nagona tusigalenga tuba banja nga be batu teggulo bali bamanyi twanaita wo mwaka nga batu te tujja kufuna ebizibu ebirala tulekera obogerako ne tugenda maso n'obogerako kuba kye tuyina kyokka okola ate tumanyi nti kikola bannange ne bwe mulaba neetooloola ensi yonna kubama koti gawa no Museveni ya gawa amba. Ebitongole bya wano mulabe ekitongole kyo demeri obuntu. Mchala wangadya. Na ye mutemu ngabali. Umchala ngoli muzadde. Oinzo tu gamba abana babantu. Boma nyobu lunji baba buzao. Boma nyobu lunji bali mkumela tibaina musango. Yo gamba ntibachi wano. So nebo mulaba mbuna ensiyo na yunanga. Tukiri ebitongole bie dembe bio nabio na. Ngezako levo okujijano kulevo ya Uganda. Okujituala kulevo ya ensiyo na. Atenga chikola. Kubanga yensonga jentu wale ningambo government ya Museveni banange abaji imirizao be baba zungu. Beo la sende nga baze ula mulinyari ya mwe mulinyari ya fe mulinyari ya guanga ya fe. Nga mwe mugendo zisasula. Sobuli wengenda yo mbange nze kubiono nila Museveni. Sije chiru mamu. Kugamba baba zungu abamu wa sente abamerika naba angereza naba lala. Diono musaja kumu wa sente mutemu ya wamba abantu wa fe baba no family zika haba. Abana baka haba. Luwachi mwongira senta wa mbaba antu. Luwachi mwongira senta tulugunya abantu. Nino mkisa obategeza. Nti abamba genze batu uliriza. Nibasala no buyambi. Museveni tachafuna buyambi. Chopola bageza hako no kono neri nyari angi. Nagena nagamba oye Bobi Wine jaba genze. Aba genze mbali babi siyaga. Nonsense. So tetuja kulekera au kubanja. Era Museveni bata nchomu sako nati. Mchala wangaji akulira kachiko kedemeri obuntu. Bamu gobye. Mulichiko lwe dembe lyo buntu eri ensi yonna ne bagamba mumuli batemu tujja wano ababuzibwa oba ino okubatukomezaawo kuba tumanyi abamu be bataate mulaje bali eyo bakibalama n'abalala abasiraamu abawambiddwa bateebwe kubanga tebalina musango ate baliirirwe ate nga bajja bata nkakasa nammwe batanso batuukirira bangi batutegeeza betuwuliziganya nabo nti bata nso bachi obatu ukirira. Bagambi tugenda bata na hivyo tubata. Mwino kwega na chagula nye. Bwe tubata. Techina buzibu bakoleche bagala na hivyo te abana baba andi. Bate batata baba antu. Nange mve kuru kongoro.